Kitalo nnyo nnyini ddala amawulire ge twakafunawo ag'ennaku mutabani wa Alhaji Nadduli amanyiddwa nga Jakana Nadduli afudde olunaku olwaleero we twogerera. Ono bamusanze mu buliri nga afudde. Jakana Nadduli bw'oba tomumanyi bulungi ye mutabani wa Alhaji Nadduli omukulu era ng'ono y'abadde mu byobufuzi naye nga kitaawe oba Alhaji Nadduli abadde amuyirangawo nnyo omubiri. Mujjukira bulungi ne saga ebaddewokko emabega eya okusosolegana mu mawanga okubadde kutandise, omutabani ono baamusiba naye Alhaji Nadduli n'avaayo n'abeera nga abeererawo mutabani we. Ako ka vidiyo baali baakamala okumuggya mu kkomera ndowooza mujjukira bulungi nnyo. Ono yeesimbawokko okukulira abavubuka mu Buganda era nga yali yeesimbyewo ku kkaadi ya NRM. Ono era w'afiiridde nga NRM takyaliyo era ng'abadde agyogerera ebigambo ebisongovu. Jakana Nadduli emboozi ye ebadde etambula nnyo emabegako awo naye updates ezisinga tugenda kwongera okuzefollowinga era tuzikutuuseeko. Just ky'olina okkola kwe kwekuumira ku mukutu guno Vic Exclusive. Information yonna tujja kugenda mu maaso tubeere ng'ate tugikutuusaako butereevu nnyo nnyini ddala. Twongera okusaasira famire ya Hajji Nadduli. Ono ye mutabani we omukulu ddala Jakana. Ono ye mutabani wa Alhaji Nadduli omukulu era we njogerera essaawa zino si birungi biwoobe. Ebisigadde nja kwongera okubibategeeza. Weekuumire ku mukutu Vic Exclusive ebirala bikyajja.